Nze nkwewuunya n'okwewuunya okuyombera okutambula. Naye gwe n'ontambuza paka eyo. Ofunye omukisa otambuddeko n'omwagalwa wo kabiyitewo. Gw'omanyi abasajja abaleka abakazi mu mayumba omwo nga yandiyagadde atambuleko naye. Ontambuza nfunyeemu ki? Nze nga n'amagulu ganuma. Kati ensi etegedde nti oli mukyala wa Matayo Luyimbaazi. Amagulu gonna ganuma gwe okanyawoza mbu kasita otambudde. Gajja kuwona ag'amagulu mangu. Baganyigisa mazzi gookya. Ate bwoze mbumanyi obwo obuzanyo bwonna mbumanyi. Wabula genda oggulewo bannaye kuba nze mpulira nkooye. Sikyalina yadde agayimirira. Kale. Kano okimanyi nti waggale? Oluggi luggale. Ate tukonkone ng'olaba kufulu kweri. Kintu yaggaddewo. Tebiriiwo. Kintu akanyabo mpulira kintu antamye. Olaba byakoze. Ategedde tugenda tukomawo. Alesaggaddewo. Nononya ekyo mukolera nga tokiraba. Kintu antamye. Wagamba wano wawo. Olusajja banneeze empulira muntamye. Wano wange. Wuwo kati lwaki aggaddewo? Nze nange nina kumubuuza. Atambula ate nagenda nga wuwo. Kati atusibidde wabweru, tugenda kukola tutya? Nze nkooye. Nononya ekyo mukolera nga tokiraba. Tokoowa. Tokiraba otya nga wali nagamba tumugobe n'ota. Onkoowa lw'oli. Nze mbi Bw'abeera nga yakutamye wano ngenda Ogwasooka kumugoba. lwali lwa ttooyi. Ogwaddako n'ekyagala n'abagenyi n'answaza. Kati atandise kuggala. Bw'atadda. Kintu ayagala kunyonoonera maka. Mpozi simulabako wabulabi wano. Wabula omanyi? Yeeyita ki? Kimala. Hmm? Nze nkulabyeko nnyo. Sikyabisobola ebintu byammwe. Ki ky'otegeeza hano? Sikyabisobola. Kati abantu abakulu tukoma batya ewaka nga waggale. Nze ontuuze ku mulyango. Nze waffe baali neggulira nga bwe njagala. Naffe wano bulijjo Kati wuuyo tweggulira. taliiwo. Nze nankooye, tuvuddeyo badda kugamba nkooye nkooye. Osanga tali. Jangu tutuule wali tumulinde agenda kudda. Mbikooye, mbikooye, mbikooye. Matayo. Twawukane wano we tukoma. Nga twawukana lwaki sumuluzo? Bingi. Bulijjo gwe tobiraba. Nze mbikooye. Wewali ondeeta waŋŋamba eri obulamu bulungi matiri bona. Era bulungi. Biki biki? Awo ndi mu kweyagala. Omuntu akooye. Nduukidde ku Hani tonjagala, eh? Ebyokwagala. Tonjagala, eh? Nze nkooye. Kati ogenda ondekera ani? Nkulekedde muganda wo n'amaka gammwe. Wagaana omugoba. Singa yagenda singa tuli ku ebyo. Agenda kugenda. Naye ate ebyo byagala okuba ani naawe. Naawe ani? Wabula tonkwatako ndeka. Kuba mpulira mbikooye. Nta. Ekimala kimala. Ogenda sanga neetuze. Weetuge gwasoose. Nze nkubulira n'omala ondekawo bule. Naawe. Nta. Kale sooka ojje twogeremu kale. Twogere, twogere. Kugenda bw'otyo kati. Kale nze abakulabye nti oli mukyala wange bembulira bulijjo nti mbagambe ntya. Bagambe yagenze. Jangu lwajja. Tonsikasika nnyo nze nkooye. Naawe. Tutuli wano tumulinda ajja kujja. Tumulinde nga tubadde tulina kumulinda. Bwe kiba kyekiriwo tetulina kyakukola. Kiramu. Hani naawe gwe walemedde ku bikomando nze njagala KFC gwowoza bina. Sooka kino KFC n'akisanga. Lwaki ogira bw'otyo? Bwe batyo si bwe balya tokikwatamu bw'otyo naawe. Kati bano bali babeereyo balya KFC gwompa binankani bikomando. Ebintu byo naawe. Mama bo wange. Naye hani leero kintu bwakulema okugoba wano. Nkulagirira okudda ku bbeere lya Bikoma leero. Kintu leero agenda. Bwakulema okugoba wano. Naye oli bwe wayogera. Leero nsazeewo. Nze nkuwa ebintu bye ebyobutasalawo. Nga ani gw'ayokesa omusana? Musajja. Ndi musajja. Oyogera bino oli bw'ajja nga tutandika okutiitira. Leero bw'otiitiira. Ngenda kulaga ndi nze. Ogenda kusala. Matayo Luyimbaazi. Mu maka muno nze nfuga. Kintu oba nze. Agende na mbooko, agende na bigambo. Gwe weeyogeze. Ekintu kyonna Luyite ekikwata yakulema okukuba, weeyogeze. Ekintu kyonna ekikwata ku ggwe ekikunyiiza. Kimba sikyasobola kukigumiikiriza. Nabiwooma. Kiwoome? Okwagadde ate okiridde Naye bubi. KFC esinga. KFC bye biki? Olowooza kye ki? Kuno kubuzeeko munaanansi gwokka. Simanyi ogiyita ttiimu ya mupiira. Kugambye kuno kubulako munaanansi gwokka. Sinywa munaanansi nze. Ye nga tadda. Ajja kudda. Ajja kudda. Kale singa tuli mu kulya kikomanzi. Ajja kudda. Alina okudda. Naye nga mbikooye. Nze ngumiikiriza nkooye. Kale tokoowa naawe. Nze wuwo. Temwandeeta kumbonyaabonya. Nze na ne kkala etandise okukyuka lwa musana. Muve omulyango. Kumbaava omulyango. Lwaki waleese ogaddewo? Tumanyi kkala zange entuufu. Leero lw'ogenda okumanya ani Matayo. Mwagala nze. Kintu le. Nga waggule mutambule nange ntambule bajje babbe ebintu. Babbemu ki omwe ky'olinamu? Kintu kiki ky'olinamu amwe ekyamakulu kye bayinza okubba? Ebyobusika bibi ebirimu. Ebiki? Binasikira. Mubbe mu mulyango. Lira ffumu obufumu lyoke. Mwagala ssebo nze ntambule ndeke nga waggule. Naye okimanyi nti Kintu ontamye wano. Kintu oyagala kunnyonnyonera mukwano ne. Nzijako. Bwakulema leero. Ogenda kulonda nze oba oyo. Bwakulema leero. Bwakulema otegeeza ki? Toyombesa mukazi wange. Watukyankalanyiza kyankalanyiza dda. Gulawo ffe twagala kuyingira. Abula totandika gulawo weekebere kebere. Ebisunzo mbireseeyo. Kebera. Kanzije gwe omusajja tagenda. Gwe mbirekedde. Mbikooye. Banne nkooye. Nantokoowa. Nkooye. Tokoowa naawe. Kati laba bye tulimu. Tulinga abaana abato. Tulinga abatategeera. Nze banne sajja kubeeramu eno mbeera. Kati bimea bisudde. Bwe bitalabika. Nga tusula tuba bakusula bweru. Gwe nani? Naawe. Oli nkima ewa. Mu bulungi ne mu bubi tulina kuba. Mu bulungi n'obubi bwa. Wali ondeta tewangambako bubi. Wansuubiza matiri bonna gokka. Abisudde. Bagenda kujja agenda genda. Hani kati. Nga tusula gwe nani? Kati nkubuulira. Ekiro kya leero tagenda sulawo. Kyokka n'enjala ennuma. Nange nakooye dda ssebo. Muli mu mulyango. Muli mu mulyango. Kintu kiki? Awantu wano kwega temuyigirira ddala ne bagamba mutuulenga eri. Wano mumusiikiriza. Lumu nja bbayira amazzi. Naye weeyi. Nsonyiwa omulyango mutuulenga eri. Bwakulema. Bwakulema. Kintu. Kiki omwamba ki? Nakugana okumpita nga toyogera. Nako olina okumpitiriza ebyo nga tolina ky'okugamba. Nga tafuula. Agenda genda. Sigenda yingira nnyumba eyo ng'akyalimu. Nkubuulira hani agenda. Sigenda kugiyingira ng'akyalimu. Genda omugobe. Agenda. Nkubuulira agenda. Mu bantu bakulu kwebuza bwongo. Yanguwa. Ssebo kintu. Ndeka mpumulemu ssebo nkooye. Mubeereyo ne mukugwanako mubeereyo ate wamasaba okweyagalira wano. Mugende mweyagalire mundeke mpumulemu nze nkooye. Ajja afuluma. Hano omanyi kye tuba tukola. Apaakinga akola ki? Agenda. Ye n'omuyambeko okufulumya ebintu nze sirina budde nkooye nkugambye siyingira nga Njagala tusale magezi. Njagala agende mu ngeri ya kiprofessional. Saagala magezi genda ofulumye omuntu. Kinze Bwakulema ngenda. Tasobola kunnema. Nze njagala onnyambeko. Osazeewo ye. Nsazeewo ggwe. Kati tumuwandiikire ebbaluwa. Sigenda wandiika. Kiro kitwala omunaku. Tuteekemu buli kigambo kyonna ekizenga kituluma. Omuntu ali wali munda. Genda omugamba akwatemu ebyatuviire. Hano ebyo by'ogamba okugoba bikadde. Engoba eri professional. Okwata bbaluwa n'owandiika. N'asoma n'akola ebbaluwa kyegambye. Njagala tuteekemu byonna by'azzaatukola obukaawu n'obusungu bwe tumulinako. Tagenda sulamu. Kandeete ebbaluwa. Owandiike tugimuwe omumwa ogwo guveewo. Yanguwa. Wabula bannaaye amagulu gatunda. Hani jangu. Jangu kino kiggwe wano mukasiikirize. Tuula, gw'aba atuula agenda owandiika. Njagala omukulubuutira ebbaluwa gye bayita kiro kitwala omunaku. Agisomeko busomi adduke. Olaba nze nayimirira mu oli omunene alinga yenna giant atategere. Ne muyimiriramu ne mugamba ebigambo n'abiwulira. Gwoli omuntu akuleme bulemi otandika okutuwandiisa. Ono omusajja alina ekifuba. Bw'omugambira awo Oli nakku. yali tayina. Wandiika wano tujja ddeyozaamu. Omanyi kuwandiika? Nga mpandiika. Simanya tewasoma. Nze nasoma. Wandiika. Ne just ebyekika byaŋŋamba wandiika. Byaŋŋamba togeza. Ah, yanguwa. Tasula. Wandiika nno. Wandiika nga tukyayokya. Ninze gwe. Teekako ennaku z'omwezi. Zaaki. Kwe tumugobedde. Mmeka? Kuteekako ate nze mmanyi. Nannaye bino ebintu byammwe. Ani ebintu bino tuwabisoma. Kola eri. Bannaye, bannaye muntamizi waka ne sabuni mwamugyeyo munjagaza ki? Sabuni gwe wagula gw'obuuza. Okukyangu ekyo. Ani towuliriza mugwagwa. Mujja vva waka wano mwesiriwaze. Teekako dear sir or madam. Mpaku sabuni, mpaku sabuni. Talina kaagula wano. Nanti bw'oba olina gwewandiikira. Dear sir naawe byebiki. Dear sir or madam. Ogoba omuntu atowooza dear. Kati ngambe nti. Mugambe gwe kisajja gwe gwe kimanyi ekyabigambo gwe ekyebikooti ekitagala kunaaba ekyomululu eki byonna. Byonna mbyogere. Teekako. Yanguwa. Teekako gwe ssebo kintu ezeekyeri. Kisajja gwe. Kisajja gwe ekyempirivuma ku mutwe. Ye. Mhm. Watutama. Hmm? Bakiwandiika. Tonaaba owunya akagwigiri. Byonna biwandiike. Ebbaluwa esenga. Eno ebbaluwa oteeka buli kyoyagala. Kisajja gwe kintu ezeekeeri Mhm. watutama. Ekisooka tonaaba owunya akagwigiri. Mulabye kati. Ekyokubiri Nkomye ku watutuuka owaaye tontwala sipiidi ompita mashini ompita kompyuta. mpozi nga toyagala agende. Wandiika ebigambo byagenda osomamu agende yekka. Singa babimugambye singa tuli wala naye kati oli wano onziza mu byaki byaki. Teekako. Watutuuka. Aha. Kiriwa watutuuka kyeki? Kiikyo. Watu tu ekyo ekyo. Mhm. Owunya akagwigiri. Owunya ekkalalume. Owaaye. Owunya ebbabe. Biwandiike. Owunya empirivuma. Tontwala bw'otyo kwata biwandiike. Sibimanyi biwandiika. Ogambye wasoma. Nasoma naye ebyekika byange. Omuntu bw'aba awandiika oba olina mugamba mpola mpola. Nze siri mashini. Njagala ebbaluwa gisome mu bukambwe nga bwe mbuulira. Okola ki? Owunya akagwigiri. Mhm. Tosenya. Owunya Bw'ogenda emmanju teweesangula kutukula. Akagwigiri ke kaki? Akagwigiri akava ku muntu atanaaba. Osikamanyi tukaleke. Ate n'akategeera atya nti ke kamugobezza. Ekyo ojja kugenda omuyimirire wali omugambe ky'otategedde okimuddiremu. Aha teekako ekirala. Otufuukidde ekizibu mu maka muno. Otufuukidde. Twandibadde mu baana nga 10 Owaaye. tetulinaawo n'omu. Obba ebyokulya byaffe. Otufuukidde. Ekizibu. Mu maka. Ekizibu. Wandiika ng'oggumiza mu maka. Mu maka. Ga taata. I mean ga kintu. Ga Matayo. Ennyumba yange. Ennyumba yange. Mu maka gani? Ga Matayo Luyimbaazi. Mu maka. Ani yanguwa, yanguwa nga nkyayokya. Bw'osomera ebbaluwa eno, sibamu ebibyo, otulage ennyuma. Atuviire. Tolina Bw'osomera. Bw'osomera ebbaluwa bino, tulage Ebbaluwa kyekyo ky'owandiise. eno. Kino kye kigambo kiki? Ebbaluwa. Ebbaluwa. Otulage ennyuma. Osomera ebbaluwa eno otulage. Ate lwaki agitulaga? Genda todda. Tuwandiike ekyo kiri tukireke. Genda toddanga. Tuviire. Tuviire. Twakutamwa. Nawe kati yongerako ebyo nga bisatu. Genda. Toddanga. Toddanga. Wano. N'omulambo gwo. Twakoowa. N'omulambo tugugobe. Tugugoba ate agenda agule ewuwe. N'omulambo gwo toguleetanga wano. Ate aguleetanga ate ye yabamu. Afuweeyo ng'abungeeta. Toddanga wano. Teekako omukono. Toddanga. Toddanga. Kani bimala ebyo isi yasoma ennyo. Teekako omukono. Matayo. Ate nze mpandiise. Sagala kukola otya? Teekako omukono. Obwedda ani Mpandiikawo. Wandiika wano. Oba tebakwata peni. Naye wasoma? Nze nasoma. Sirabawo mu bikolwa byo siraba kusoma. Matayi luyimba lweba liti. Kyekyo kyokola. Matayo. Luyimba ziriba liti. Gimutwalire ne bw'otateeka kajja abisome. Ninze ggwe. Nsabira. Ninze ggwe. Sebo Kintu. Kwata amakula go. Biki bino? Ha? Biki bino? Sebo Kintu. Otutamye. Wa ha? Wa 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 watuuka watu watunka wantutama omwo omunyira owunya ongambye mpunya.